Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hi Rogers, can I ask you something? Shoot. What does corruption mean? Well, summarily, corruption is abuse of public power for personal gain or for the benefit of a group to which one owes allegiance. For example, when a public office is abused by an official accepting or soliciting a bribe. By the way, private people can be corrupt too, like bribing police officers to escape fines. Okay. So exactly how does that concern me? Well, do you pay taxes? I guess, yeah. What does that have to do with this? Everything. Because those taxes you pay are supposed to facilitate services you use, like water, electricity, roads construction, medicines in hospitals, name it. Okay, that is much bigger than I thought. But it can be stopped, right? Well, yes it can, although it may not be as easy as it sounds. And here is the reason why. Corruption roots are grounded in our country's social, political, economic, bureaucratic traditions and policies. So, what has kept it going this long? I mean, why don't we stop it? Well, the main reason why it has been here for so long is because institutions are weak, either as a result of poorly defined ethical standards of public service, weak administrative and financial systems, or ineffective watchdog agencies. What can we do to stop it? At a national level, we must focus on strengthening the independence and effectiveness of public institutions that fight corruption. At a personal level, we must commit to never giving a bribe. I promise I'll never give a bribe. Well, that's a great decision you have made. Me and you now have to spread this message to all our friends. If we all do our part, corruption will be no more. This message is brought to you by Alternative Digital. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Welcome back from that short commercial break. It's still the Mighty Drive. I welcome you. Gwe omulami wange eyakanneegattako akaseera kano. Tumalirize essaawa yaffe esoose. Naye mu kumaliriza essaawa esoose tutandise ku mulamwa gwaffe ogw'olunaku olwaleero. Tutunuulira ensonga ezitawaanya abaami nga zibatawaanyiza mu bwongo. Naye omwami akitugaziizizza nti atugambye obwongo ne mind being that connection nti obwongo bwo bukwatako kyekyomukisa naye ate the mind tosobola kugikwatako ebintu ebimu bikubeera eyo mu bwongo ng'obirowooza naye nga tosobola kubanga ate obikwatako. So please use the comment section, drop in your comments. I'm going to be reading them before we come to the end of the show. For those who have questions, just drop in those questions. I'm going to be posing them to our guest of the day asobole okubanga atuwa answers ku bibuuzo bye mubuuzizza. I would love the men to comment more because olunaku olwaleero ensonga zetutunuulira zikwata nnyo ku baami. Gwe omwami alina okusomozebwa kw'oyitamu brother, a friend, a cousin, you have your uncle, you have your father. You can also share this link with them basobole okubanga ate nabo bamanya ensonga zino nga bwe zitambula. Ye atugambye he is a theotherapist. Kakati ye akozesa ebyawandiikibwa okulaba nti ayogera naawe in a certain situation gy'oyitamu. Abalina stress, anxiety, depression, abamu balina bipolar. Kwegamba ebintu bino
bigenda biri abantu mu bwongo tubiwa amannya ag'oluzungu eri abamu abatasobola kwitegeera naye ng'ate oli ekintu kimulya ayagala kukinnyonnyola tamanyi bwakinnyonnyola kiyita stress naye ng'ate embeera gy'alimu ya depression. So you come we discuss, tell us gwe ensonga nga zino eziruma abaami, how best have you worked towards okuyambako banno, because in our circles we have those people that are going through certain situationships. So tukoze tutya okulaba nga tuyambagana ffenna nga oyita ku pages zaffe the Alternative Uganda ne TikTok TV ku Facebook ne ku YouTube. We are live on those platforms, so drop in your comments, drop in your questions. I'm going to be reading them nga bwe tutambula okugenda mu maaso. Mwami Serunjoje kankozesa erinnya eryo erinnya Filika lyetuufu. Yes, otusuniddeko ku culture yaffe butya bwekuza omwana ow'obulenzi oba omwami yenayena. But ensibuko y'obuzibu obutawaanya abaami mu nsonga z'obwongo obubatawaanya mentally esinga kusibukawa okusinziira kati ku ggwe nga bw'onoonyereza oba bw'otegedde. Kati jja kusooka nzire ku kiri ekya culture ekyokutukuza nga batulaga nti you are the pivot tekyali kibi, because surely we are. Surely we are. Naye mu kutukuza okwo ensobi gye bakola bwe butatulaga ate how do you solve some of these things when they come up. But a man being a pivot of society, that one is naturally given. Okay. Nti newabeerawo ekibadde obabuze nti wabadde omusajja yennaawo. So that's how God designed us. Ne wabeera mwana muto nga mulenzi. Muzeyi wavaaga kati gwe mwami mu maka. Gwange omu is a lawyer akolera bweru eyo akola mu UN. Naye last born. Ye mulenzi yekka ate last born. Yes. Bakulu b'abawala bana well educated ba doctor baki. Naye teri kye bakola nga taliiwo. Balinda ye. Tulinde Simon. Naye ngolaba ye last born. Because somehow, that's how God designed it, that life rotates on us. But the question is, in the times when you have lost strength, as a man, how do you rejuvenate yourself? Wezoti engulu. Awo tebatuyigirizawo. Kati basigala bakuga toyina kulaga bunafu, toyina kulaga nti olemedo, toyina, but okay, wemba sina kulaga eri mu bantu. Eno munzikiza gye neekwese, nkolerayo kiki enkolerayo kubanga nyina okudda nga ndi w'amaanyi. Kati mu nsi baateekawo nti omubiri guno omukono bwe gulwala, eriiso, omutima, biki ekiwawa, baakulaga nti ofuna kye bayita bed rest ova mu bantu n'oba n'admitted. Ne basooka baddiringa n'ekyo ekikoze eki ekikuluma bwe guba musujja n'okuteekako eccupa byonna whatever it is, there's that time when you have to withdraw. So as a man, when you have met mental illnesses, the problem has been nti tetumanyi when do I withdraw and first deal with these illnesses. First of all, abamu tebazimanyi nti na illnesses. Yalowooza oba just mbeera. Ndaawo sina n'amaanyi mbeera ennyiga. Naye mental illnesses bw'oba omaze okuzeetegereza, how do you deal with them? First of all, ng'omuntu wa withdrawing nga afunye physical illnesses. Ne mu mental illnesses, you must withdraw. Ngata tunatoka kukuba wa solutions. Let's first go to what is actually causing. What is causing? So causes zino za bika bingi. Bwe mba nzimenyemenyeemu nja kugamba okay, muba researchers muba medical mu the medical world. Bo bakoze research mungi era kiri kyogera nti tuyogera mu luzungu ekibitwogeza mu luzungu kubanga abakola research baki bazungu. Omanyi ekimu ku keeping Africa mu bunaku, we have never known that money comes from innovations, and innovations be when there is research. Kati mu bazungu, university, government, they always have a heavy budget for research. For research, unlike because through research you come up with innovations. Kati from when offered to chimanyi. We come up with innovations before without enough research. Oba tukopa no kopa echo kopye no jochi. So but anyway, I'll leave that chapter. So moba medics ba researchinga boba gamambu some of these
mental illnesses ziri genetically. Like it is part of your family. Mu family eyo bavaako batabuka obwongo banyiga mangu bakola ki so bakiza mu genes. Okay. So sijja bawakanya because I'm not a medical person, but for them that's how they believe nti kirimo kisobola okuba nga kiri mu family line yammwe nga munyiga mangu mukoowa era ulidde kwa family eyo bakuba abakazi nga they believe that. Naye olowooza tuyita environmental factors. Yes. Kati environmental factors ezo kwenyinza nze okudweringa. Okay. Nti omuntu waliwo environment yebaawo nemuleetera mental illness. Nga bw'olaba nti osobola bw'onoonyereza omusujja waliwo ekiguleeta, bw'onoonyereza kansa waliwo ekigireeta, buli bulwadde bwonna bulina ekikola ki. Kati mu environmental factors mulimu ze tuyita childhood, muyinza oba mu childhood traumas, ebintu byoyitamu mu buto biyinza okukuleka ne mental damage ne bigifuula na permanent. Nti omwana nsanga mu bukulu gwe nonsanga mu bukulu naye ng'ogenda kudiringa n'ekintu kye nnafuna nga nyina emyaka 6 7 nkuze nakyo. For example omuntu akulidde mu child abuse, nakula ne maama oba taata nga yankuba nenzirikanako ne batwala kati nenfuna okutya okungi. Yes. Nti omuntu bw'aboggola bw'ati abantu omulayiza buli kimu nakita n'omubiri gwe ne guta buli kimu nvaako like oli bw'aboggola I just freeze. Because it impacted you ng'oli muto nekiteeka permanent damage ku bwongo obwo. So it becomes a permanent illness in that person's life. Okay. So those childhood traumas tumeetinga nga tukula kyobola baffe tuba tukola therapy yaffe tubuuza ebintu emu wakulira mu environment ki ewaka taata yeeyisanga atya bw'abanga taata baali bano bataata abakomawo ekiro atamidde n'akuba maama naawe buli kimu n'akisambagula eri. Kati abaana abakulira mu environment eyo bafuna permanent mental illnesses kubanga tezivaawo. Kitwala a lot of guidance and counseling okumuzza engulu kiri kiveemu ensala megirabiramu eri ango. Okay. So that one causes it. Netubeerawo kati omwana yakula nga ali neglected. Taata otakufaako owuliza wayi taata wabeera Kampala taata wabeera eyo ggulu nogende taata ono atanfaako taata we yagenda bweru. So nga ate ogenze kusomera nola buli mwana ng'alina taata we okola ku vidi bataata bakyalira abaana gwe n'okwata ku ttama. Kati ekintu ekikuimpactinga in life. Ogenda otuuka mu bukulu ng'olina some damage on your brain. There is something that you missed when you were young. Exactly. Okay. So those environmental factors are among the causes. Ate ze zimu kuzisinga obunene. Kati netubeera ne those traumatic events. Traumatic events omuli ebintu nga financial loss kati okuze katuvudde wali mu buto ebyojjoyitamu ebinyigiriza ebyo nga bitu. Olaba n'abaana mu kibuga muno tulina omuyeye gw'abaana omunene. Ngulaba n'enkwatibwa ennaku naye nga oba tufiiki eri beetya. Bw'oba oyagala balaba muyingira ekibuga ssaawa nnyezi ekiro okkirireko wano mu downtown ojja kulaba babeera kikosi nga kinene basitudde ebiveera byabwe. Ate okusinga baba balenzi abawala baba batono. Yes. Nga kati musana ojja bala balonda obucupa bakola ki naye kati akawungezo olaba kote era twalina n'eŋŋombo twagikozesanga n'ewaka eyo nga bw'oba ogenda okweba kugabana nze kanyingira akadeeya kubanga y'eŋŋombo y'oku street eyo oli bezinga mu kadeeya ku mbalaza z'enguudo naye bangi. I don't know whether the government has any plan for those children but we are keeping other new faces in the future. Okay. Abo mu myaka egiddako nga 10 be bagenda okuba abavubuka bali mu 20s 30s so bagenda okuba abantu ebikonde babajjeko obusima bajjeko obusawo. I don't know whether the government has any program. Owekitibwa Balam simanyi oba alina kyalowooza. Minisita w'abavubuka n'abaana simanyi oba alina kyalowooza oba alijjasi mu kuzunga buzunzi mu bigulu. Nkyogera bwe nti ennaku zino babeera mu kutambula simanyi abali ku bivulu byawa bino bya PRO bino bya NRM biki but they are
not doing the actual work. Sabavulo. But anyway. Eno yalina sabavulu. Kati kubanga alina omuyeye gw'abaana muyitirivu gwe yandibadde alowooleza bangi simanyi neze kintiisa ninga bano enkya bagala tukuba obutayimba. Myaka 5 10 maaso. Kanaye kati those traumatic events ezo omwana oyo akulidde ku street okwo ne bw'omuggyako n'omuzza mu homes no whatever there's a damage that will never get off their brain. They have lost a lot. They've seen life the other side, so you're putting them this kati side. Okumuzza engulu n'obulamu obwenjawulo otoba naye katuveeyo ku baana we kati traumatic events bwemuli ebintu nga financial loss. Okay. Ogezaako okukola noinvestinga sente zo n'okola ki ogenda ogira bwoti losi nejja enene oli mu losi ya bukadde 10 losi ya bukadde 2 n'obuziba losi ya mitwalo 2 kisinzira ku level y'omuntu kwali kati financial loss eyo eyinza okukuviirako mental illness ez'enjawulo n'omaliriza ng'oli mu depression. Me, I thought men were moving on so fast. No, nedda nnyebo. We struggle. Loss never, it's okay, katuchireke tujja kukola. Kati bwewe tweyogeza. Naye bw'oddayo eri mu nzikiza nnyo nkugambye. Kubanga omuntu jjukira aba n'obulamu buno bwe tulabako ne bw'otalaba. Nti mumbejja gwenda bwano gwe tusiba naye wano ku mulimu wa njawulo. Ne mumbejja ali ewaka. You're right. Ne mumbejja ali mu kisenge banjawulo. Nze kati sirinjo jugola bwano ndaba kati naye bwe nzire ewaka ndi mulala. Bwe nnyingira ekisenge ndi mulala. Ne bwe nnyingira bulangiti yange ndi mulala. Nze n'okubanga ndi mu bulangiti ne maama w'abaana nga ali awo. Naye nga ndi mu nsi ndala. Kati twogera ku eyo part where it is only known by you. Wanyuza ogane nga mumbejja ekyo kitono obusente butono. Buleke, it's okay. Obo buleke. Naye bwe nzirayo ne nga bannange ngudde mu kinnya. Ngudde mu kinnya n'ensooka neetooloola n'onsanga nga nnyingira ekinaabiro n'enkifuluma n'ennyingira mu ddiiro n'entuula n'enzira ku lubalaza ne bakubuuza waliwo obuzibu tewali buzibu tewali buzibu naye nga mwagala statement eyo ndowooza kyova olaba oluusi ebibanyiga bituuka ne bibasukka nako because men don't speak we up. have not been raised to speak up. Kitwagala okugamba abasajja leero it is okay to speak up, it's okay to cry. Find where you have to do that. So financial loss is katinga mu economy ya leero. It's the biggest cause of mental illnesses. Mubami. Because we have a struggling economy. As men, it has been imputed on us from time immemorial nti ffe tuvunaanyizibwa okunoonyeza family kyerya ne kyenywa. Wadde n'abakyala mu zone board. In the last 40 years, I think women have come on board seriously to also hunt. Abamu bazze because they have studied. Abalala bazze olw'embeera. Ozadde abaana omusajja abakusuulidde addusi. Olina okubeera maama taata. Olina okubeera maama taata kati olina okugenda mu katale. Mmanyize nkeera mu katale wali nansana n'empitawo ne kalero wentera okuyiyiza ebyange ebyengula. Naye tukawo ssaawa 11 12 nga 70% abaliwo bakyala. If not even 80. Abalina obudaala abakyala abo. Era abakyala abo bakeera bamaama abo beetaaga kuwa kitiibwa. Tebaa ne mu COVID president yagamba abakyala abali babaleke. Because abo abakyala boolaba abasinga obungi they have also been affected by they have also their mental illnesses. Maka gayiika. So financial losses and financial challenges is the most to be the mental illnesses. Then the other traumatic event can be a divorce. Nti divorce kintu kizibu. Okiraba n'oyinza okuba nga beekalakaasa twawukane akwate ebyange seegayirira sobola ofuna omukazi omulala sobola ofuna omusajja omulala naye bwe kimala okubaawo when it hits it is not as easy as you used to talk about it because mucho mujiramu shame. Divorce comes with shame and which is public shame. Kubanga buli muntu amene agamba amakaga mwami gondi gayise nosooka obeera a talk of the village. Wakati abamu batya that divorce they just part ways. Nebo mupartinga ways. Ense emanya. Ebyo gamba nti mupartinga ways era ense emanya nti mwami Sserunjogi tebakyalina mukazi we. Kubanga waliwo boonyumizaako. Olwo ababadde bakuobserving. N'abagoberera embeera gwe ky'oba omanya mu bulamu bw'ensi eno waliwo abakugoberera.
oba biriko oba tobiriko oba bo bakubeerako mulwatu ne mukyama bakubeerako baga mumpejo oyo aguza akamotoka oba azijjeewa naye ate omwami simulaba mu kifaananyi nakuzino mumpejjanga akogga tukolaba nga konna kakoze akati nga bakutambuleko naye gwe tukola ki nga tomanyi so that's how life is. There will always be those people kati bojja nobeera mu public offices oli musumba oli honorable simanya minister simanya councillor gwe abakubeerako bangi kubanga oli public, you're a public figure. So kati divorce comes with a lot of trauma behind it. It has public shame. It comes at times it comes with financial losses. It comes with property losses. It comes with so many other things attached to it. Abaana bokaboko kuba traumatizing ne mubaawula muno n'atwala kwa bawona ne bagenda side yeno. So that thing eventually comes and sits in your soul with and go kulowooza solution toziraba kati pain yeyo then go genange impacting your mind. So you mental illnesses zigenda nga zigaziwa mpola mpola tuyina tragic deaths nga accident wala omukyalo unamusangako mu America eyo bawe ne batabanyi be basatu bagenda okuhikinga so bagenda mu hikinga eventually bagenda ku ne mukuvuga amaato kati mukuvuga amaato ne batuuka bali kato kabo ne bagwa mu katebe abaganda ke bayita akatebe where there's that part in amazzi wegetololera so akatebe ne kabamira excuse me sorry kati amazzi wegabamira omwami n'abaana basatu abalenzi family yo mukazi actually amana nawandika akatabo. She woke up one day, she has no husband, she has no children. She was traumatized ngata chikiriza waliwo omukyalo mulala gumyo no mukibuga Masaka Road yawo abaana be bana ne taata we nga bagenda mu kyalo batumeregana ne basi bona ne bafa kati omuntu afunye those experiences nga afunye tragic deaths ezenjawulo tosobola nti ali mentally stable. So those traumatic events nyingi abalala floods abalala muliro ugenda okudda katoto wabisere akatale wekajiranga akowino abantu bangi bafuna mental illnesses zenjala abamu tebaddanga nangulu nti ka business kwotadde essuubi omuliro ne gukokya ne kasaanawo tomanyi kiddako banko walidde looni wasimbyeyo maka abaana bagenda va kusomero otandika obigattagatta byonna ekivaamu obwongo bwe ne bugwa mu kannya ak'obulwadde obuzibu. So those are all causes of these mental illnesses. Then wabeerawo olusi those social stigmas and isolations. Has religion also contributed to this? What? Religion. I can say partially. It also has a role to play in there. Okuzinga tukati wono nja kujogerako. So social isolation and stigmas oyinza okuba nga olina kyewafuna kyewayitamu oba kyewazaalibwa nakyo nozaalibwa nga olina omuntu omunene oba olina some deformation kati nobeera stigmatized. Kati for example abantu abatera okufuna obulwadde bwa AIDS batera okufuna a lot of mental illnesses because bekolako kye bayita self isolation. Olwokuba nga ategedde nti alina siriimu neyeekyawa neyejja mu bantu. But also there is a saying that abami temwagala kwejjanjabisa. Nange ndabika njikozeeko nti malwaliro agasinga gye ŋŋenze the biggest number there babeera bakyala. So nga ate n'abaami omwami alwalamu awo naga it's okay nja kuba bulungi nze ndi musajja. Kati kyekiri kyenkugambye nti challenge tufuna ng'abasajja era nze kati jengezako mu bavubuka abange bementalinga n'abaana benkuza. I try to tell them it is fine for a man to stand up and say I have a weakness here, I have a challenge here. Nti baturazinga with the belief nti olina okwenonyeza solution gwenga gwewekka. Because even that's the society and the people that are raising these men agamba bwokola bwotyo oba bwobanga osaba ononya solution somewhere else gwoba luyongoyongo like oba toli, which is a very big mistake. Era kye kimu kukivaako those mental illnesses okukula kubanga zikulira mu stages.
osooka n'okeeta ka stress nyinamu ka stress nyinamu ka stress naye olw'okubanga solution teriiwo jjukira olwo ebintu ebitubaako nga byemu tebigenda kuba na solution ku ssaawa eyo ebimu teribeerawo you only need to learn how to live with that challenge nze nzirooga abantu nti tunulira omuntu azaalibwa nga mulema teriwo solution teri muntu agenda kukeera okugulu akugolole nga kwazaalibwa kwefunyiza nga kutono bwe kuti naye omulemu oyo naye abeera stigmatized with time but olw'okubanga atuuka ekiseera n'amanya kino nyina okulivinga nakyo ogenda omusanga mu bulema bwe ng'akoze ebyamaanyi fe twalina omwami ku LDC akyaliyo omusomesa wa LDC bamuvugira na mu kagaali but is one of the great lawyers in this town atula mu kagaali ke bw'ati naye etteeka liri ku mutwe wano liyitirivu is a very good lecturer naye abadde successful nti mu mbeera yeeyo asomye amateeka agapracticinga agagaggawaliddemu ayina amuvuga n'amuteeka mu mmotoka n'amugyamu n'amuteeka mu kagaali nti awaali oba musasula gwe mulimu ogwe but he has accepted and learned out so embeera ezimu zitukuba nga tolina solution for example if you wake up and abantu bafudde you wake up and you have made a financial loss eyinza obutaba recovery you have divorced oli agenze he or she has moved on what are you going to do about it so it's a permanent era erimu abasoma social sciences bo balina ze bayita permanent problems nga tekigenda kuvaawo tekirivaawo you have to learn how to live with it but is it that men muteeka bingi on your plate ebimu ebibaleetera era awo nawe webalenda okuleetera nti then tulina ze tuyita self inflicted challenges gwe ze weekozingira because omwami ajja kukola amaka wana akole wana now those are self inflicted ate nga naffe abakyala tetufaanagana those are now self imposed challenges gonyini gwoze kola ki gwoze nazo gye ziri out of excitement out of desire for this or that nobako byogenda zino ez'omusajja alina okusajjalata ze zibaleetedde ebizibu nazo of course it impacts then the other is also religious tole dini ekugamba gwasaba oyagala eno ne kugamba oyina kuwasa bana eno ne kugamba oyina kati ezo those kind of religious teachings cultural ties omusajja asajjalata omusajja tabana mukazi omusajja kati nabyo byonna bikozinga because mu kubiyingiramu wano bakulaga the good side only they don't tell you the challenges you're going to meet kati challenges bw'otandika okumeetinga challenges eziriyo eno tebajja kuwa solution bwebagamba omusajja ebyo bwatyo bw'aba kyabulijjo naye nga gwe zikutuddemu olina amaka asatu olina amaka ana tolina income emala resources tezikusobozesa jjukira omusajja alina akasoosokamu omukazi omu teri mukazi akutrustinga for information abakazi kasaba beera babiri basatu teri akwesiga teri eno bwoleta kiro z'ennyama bbiri ng'onaagamba eri oleseeyo 6 ono bw'omugulira olugoye lw'emitwalo 3 ng'agamba maama babiri obagulira za 10 fe bagulira obugoye obw'esatu kati obeera mu mbeera nga no one is trusting nti kyokola kyekyo nti you're genuine with what you're doing your decision and action has been from a genuine perspective buli kasi oli agapaka aleka alina kyasigaze ekyamukyala mukulu naye mutera okubikola temutera kubaagala kyenkanyi nje n'olekayo kinene onajja kubeera understanding newe muwaka tonajja ku understanding n'okwata ebingi n'obiteeka ew'omuto kuba omuto tebamunyiiza ate nabala banyiiza bato mukulu gwe basinga okunyiiza ne bamulinnyako so eyo nazo those self-imposed challenges nazo zireeta mental trauma nti gwe wenyini weecreatingira ebintu byotasobola kusetula nozaala abaana botosobole kulabirira olwokuba you are proving some point kati ewaffe twali 10 nange nyina kuleeta 10 kati ovanze oyomala okusukkako ate n'ogwa mu mental illnesses so ebintu ebimu ffe tubyekozingira for sure for example omuntu nasalawo because ezo endala mental illnesses ziva ku drug abuses alcohol abuses nti nosalawo okunywa omwenge ogutaliiko kigero nosalawo ogutalina na kigendererwa
Nerokuba muri mukukayana ng'abasajja mu mabaale eyo olina nze kureti njirinyako nali nyoddeko kureti namba kati mugenda mwezo funny arguments newekatankira omwe kubanga you're proving some point. Is it also the same reason as to why mental illnesses mbami zeyongedde nti muinawo mutaddewo that competition? You're competing with this other gender? Yeah, also competition is another cause of mental illnesses. Because ensonga eneze nnyo nga baga nti omwana omulenzi alekeddwa ebbali effort si zonna ziteereddwa ku mwana w'obuwala naye ng'ate n'abaami abamu they feel like balinga abali mu competition. Ekyo kati kijja nnyo first of all njala omanye ebintu ebyo bibeera mu butonde by nature. Ng'omwami ali competitive. For us as men, by nature we are competitive. It's our nature. But you're the same people who are empowering us, the women. Okay, I want my woman to be this, to be cheer. Competition yojikola nani? Because naturally we are competitive. Nti mwami gundi aguze emotoka nange nyina ogulira abaana bange ki emotoka. Now that is not bad. What is bad with it is if you attach negative emotions to it. You attach jealousy to it. Noba n'obujja nze okulaba mwami gundi nga agulidde abaana b'emmotoka oba agulidde mukazi w'emmotoka nenga naye kankole ngulire mukazi wange emmotoka ekyo si kibi naye singa nkiteekamu obujja naye mpalirizibwa ogenda okulya zirooni ze siisobole kubanga njala agulira mukyala wange emmotoka naye mpalirizibwa ogenda okulya looni kubanga njala abaana bange nange batambulire mu mmotoka nge ya mwami gundi ng'ekinvuga bujja awo ekibeerera ekibi. So by nature we have that competitive attitude in us togenda gitujjamu. Naye bw'osalawo competing ate ne mukazi wo okubanga omukazi afunye omulimu bamusasula obukadde 3 bamusasula miliyoni 5 miliyoni 10 nawe kale n'ogamba mukyala tajja kunsinga kange nenfune looni ennene mu banka ngende nsuubule nange ekintu ekisobola okuvaamu ssente ze zimu kati bw'ogenda mu that competitiveness ey'ekikula ekyo era ogenda kuvaayo ne mental illnesses. Okay. So kiri kyobadde ogamba eky'omwana omuwala okumubuuza. Yeah, of course somehow there was some unfairness. Kiri tugenda kibuusa maaso. Nti gavumenti n'ebitongole by'obwannakyewa baateekawo programs nyingi eziyamba ku mwana w'obuwala ne batabeerawo program n'emu eyamba ku mwana wa bulenzi. We baabireetera nga bagamba abaana abawala balekeddwa emabega tebasoma abakyala family cultures ezimu nga zebafumbiza na vere ale zifune ku ssente. So ne baleta programs of which tezaali mbi at the time wezajjira. But at some level now I think it is upon societies, government, religious institutions, NGOs n'abalala okutandika to begin coming up with programs for the boy child. Waliwo abakikoze waliwo kati abaami benda bali nnyo ku mikutu okumu holiday balina camps ez'abavubuka batwala abaana abalenzi between I think 12 and 18 babakolera ezi camps zaabwe teenagers ne bababuulirira mulimu ne churches ezina those programs ez'abaana abalenzi ezibuulirira kabira fnaffe ku church tuneyo program eyo holiday tubeera ne bukampu bwaffe abaana abawala babeera n'abababuulirira n'abalenzi. So but it has to be kirina okwongerebwamu amaanyi naddala wabeerawo ne government program ng'eri clear to empower the boy child okumubuulirira byalina okutegeera mu bulamu bw'ensi eno n'okumutegeka kubanga omutegeka abeera ppira y'obulamu. So waliwo ebirina okumuyigirizibwa. However ekimu ku byo kwe kumubuulira nti bw'omala okufuna mental illness kubanga these causes zetwogeddeko mu bulamu they are unavoidable. Somewhere as you are growing up you will meet one. You may meet a financial loss, you may meet an academic failure loss, whatever you may call it. You may meet a divorce or a relationship challenge. I don't know what happened a divorce. Naye bafunye misunderstanding wano nga baddating. Omuntu n'agwa mu mental illness embi ennyo. Yeah. Nti mumbejja babadde batambuza ekintu myaka 3 mumbejja n'agamba manyi nkivuddemu. Olumumbejja ng'afunyeyo ate kati gwalaba nti mupya ne future erabika ntangaavu. Kati gwe ate ng'obadde okiyingiddemu nnyo olaba mumbejja muzadde obwana busatu okuba n'obufaananyi mumbejja n'agamba nkivuddemu n'ogwa mu mental illness obutadda. Noga she cannot do that ng'agenze. Kati nga sina divorce. So we need to prepare our children to know
and even men should know that failure, challenges, misunderstandings, they are part of life. But it shouldn't be a decision for you to destroy your life. Kwa bijja ujja bisanga. Oh, in life you may mess up. Oyinza okukola decision ngoloza nnungi. But wabagengawo emisomo oluusi egitegekebwa. Oluusi egiyita abafumbo, oluusi egiyita abaami, and men fail to turn up. So who is to blame? To blame on this? I think there's no one to blame. The one to blame is of course us men. Because abamu bagamba budde bwe nali maze mu musomo ogwo nsobola okuyiyawo ssente zino ezigenda okuliisa abeeka. This is also men we are to blame definitely. Nti kyemugamba nti omwana omulenzi alina okukula ng'ayigirizibwa nti naye ali part of society, and learning, having a mentor in life is necessary. Kubanga ekyogera kituufu ne ku church mbiraba muyinza okuyita omusomo gw'abafumbo n'ogaba nange tulibeera ne kasemina k'abafumbo jangu n'omwami n'omukyala mujje couple, it's a couple biki naye ogera otuukawo nga waliwo bakyala bokka obanga waliwo abakyala 10 abaami 3. So we have abasajja balina weakness ey'obutayagala kuyigirizibwa at a certain age. Bwakola ntuka ku age emu agamba byenjize bimala. Sicha nga kati bagenda kunjigiriza ati. Nakula bwenti nze kyo nkimanyi bwenti nze kyo sikikyusa nze. Hati eyo attitude oyinza okubeera nayo nga weewaga. Naye tembwe etuuka n'obaako ekikutomera. Noononya weekwata nga tolabaawo. N'omaliriza nga mental illness ekkubye n'ogwayo eri kati mu kugwayo kwentegeeza n'ocommittinga suicide n'ofuna ekirwadde because you do not have a backup ekuzza engulu. So abasajja kyenandyagadde abasajja bayige nti mental illness is part of us. Era teri muntu ava mu nsi nga talwadde bulwadde buno. Tubulwala periodically. Nga bwola bogero gira boti kala kawanvu kala katono nti olwa abantu abobonga boka bwalwala malaria bamala muteka ko machupa wala bamufu bwalwala malaria mfumba kigaji wali nenjwa mu kikopechi ngandi bweru kati treatment za njawulo nenga fana tulwadde malaria nenga nzo mbiri gwange guli little bit strong nguwa kikopo kya kigaji nenyimirira olena ne bamuwa kadozi kama kena nasigala nga akola n'emirimu. Kati nze nja ku example mze wakabwe nalwalanga mama okutegera nti bulwadde buli serious nga kasemmere yannemanga naga Victor alemeddwe emmere katugende tabo omusawo nenga miri egisingaga wendwala mami agamba ajja terera era ndwala bwendi nkola n'emirimu ne kasema mama yalaba nga nsigadde mu buliri ne bateeka essowaani y'emmere ku kitanda awo nenjira abulabi mama kati ono ali serious. Kati mulimu abantu nga treatment za njawulo depending on the body kubanga olwo mbiri nga minafu mu nkuza olwo byotalya mu formation stage kati toso ne bobiri abukulu tebina makulu kubanga formation stage wajibuka. Nti omwana okulya obulungi alina okulya obulungi between age 0 and 15 awo alina okulya byonna ebizimba omubiri bwabuukaawo ne bwomulisa ebiddako omubiri guba gwanafuwa kuba gwanafuwa wali mu ntandikwa. Kati mu mental illnesses zino abantu baffe gyala bakimanye nti bw'ogifuna treatment za njawulo ate tuzijjawa ebyo tujendoza maaso byonobombuuzaakaawo. So kati causes zino zetwogeddeko zezimu kuzivako those mental illnesses. Some of it they have said it's genetic. Oli hostingayo Dr. Chinyonyole mu genes kinywereramu kitya nenze sagala genda mu genes connecting ne ku blood group biki abasijja gendayo nenze kansigale ku olwensonga omukaga z'otugambya awo ku baami bwe tubadde mu break oba oli awo n'omulabi waffe yali etaaze okuzitegeerako naye nga nazo butya bwe zicontributinze ku nsonga eno ya mental health. Tuyina ze tuyita appetites mu bulamu nze zempita appetite zenzudde nga ziri mu butonde emukuzo gituyita sexual appetite nti ffenna mu butonde teri atayagala nsonga ezo okwagala kale katuzita okwagala naye bazitegedde kati sexual appetite eyo buli muntu agirina si atagirina naye bw'otamanya ngeri gye bagikontrolingamu ejja kukusula mu mental illness era yetuwaliriza oluusi okuteekawo amaka gali g'oyogeddeko
maka number 1 maka number 4 na maka number 7 kati naye ng'ekikutwala sexual appetite yeno bw'olaba mumbeja liri n'ogamba mwetaaga n'olaba oyo n'oga naye ankolera bw'olaba bwanzalira ekyana kiyinza oba nga kikabeza kati if you don't control the sexual appetite you will end up with mental illnesses. Okay. Netubeerawo ne food appetite ebyemmere teyatayagala kulya naye bw'otacontrollinga ndyayo nomala galya ogenda okumaliriza nga olw'okuba oyagala nnyo ebyokulya bijja kukuwaliriza okuba nga oyingira mu mabanja olw'okuba oyagala nnyo ebyokulya ojja kulya emmere ebeere nga talina mugaso mu mubiri gwo ekuviireko ebirwadde bikuviireko okweraliikirira kubanga zino ebirwadde ebibyola ebajanjaba mu malwaliro birina bye bakulya bubi butamanya how to balance the diet because at a certain age olina okugenda ng'okendeeza quantity emmere gy'olya kati fe abali mu 40s wano okusanga omuntu ng'atudde ku muwumbo gwa kawunga bwegutiiso omanya aliko ekikyamu because your body doesn't need a lot of food. I'm sorry to say this naye ojja kulaba wootegera nti omubiri gwe tegwetaaga mmere nnyingi lwokera n'oli ekisowaani ekijjudde bwe kiti ojja kulaba bw'ogenda mu toilet movements olwayo you almost ready by the way omuntu emmere gy'olya you release almost 3/4 of that food to waste. Mmere omubiri gwetaaga akamere katono bwe kati gwe omuntu wagana yepakira byonna bwabiridde kati resid ezo balance oyo n'aba deposited mu mubiri n'ogenda ng'okukola neguvaamu agalwadde agalala. Kati out of that you'll get a mental illness kwokera ne bagamba olina diabetes n'osooka obwongo buwunga because you're not monitoring what you're eating. Ne bagamba waayo oza tufunye high blood pressure tufunye low blood pressure tufunye ebiki you are now obese tojasobola kutambula kimala otuyana buli kadakiika kati because of you not controlling your food appetite buli kyola byayagala okirye olwokuba otudde mu kaduuka wano olinamu kasente w'obunyama itono gampa akanyama okulaba olina embaso nosombusa jimpe nyongera ne ape eyo kati n'ogenda ng'ogattagatta obuntu obungi mu lunaku n'olya okufa obufi ng'onyuka akawungezi n'ogenda n'ekikomando ng'okinuuna mu mmotoka tuuke waka ne batabula ekikopo ky'amata oba wakati n'osikayo kiyogati mu fridge n'okinyuuna kati gwolowooza mbu olya bulungi kubanga olina ssente zo but you are damaging the body so that food appetite eventually evaamu ebirwadde kale n'omaliriza nga ocomplaininga ne tubeera ne appetite ey'okwagala fame ffenna mu bulamu we have that desire to be known to be important in society eteri atagirina nefe mbasajja nnyingiko mwami gundi ayitawo kiri ekizimbe kyemulaba kya mwami gundi emmotoka eyisewo ya mwami gundi nti abaami ku kyalo baguze obutakataka nasiina kataka naye n'okagula noga mwami gundi yangambye alina yika 2 fe tuli ku 5 kati because of that desire for popularism and fame and oyogerwako nti bannayo mwami gundi yaleka bino na bino na bino na bino kyobola abaana bamu bagenze mu kuyimba kwayagala ayitire mu kuyimbawo ensi emanye nti gyali abantu bagenze mu politics ayagala bamanye nti gyali kati desire eyo bw'otagicontrollinga eya fame eno otagifuga n'oyagala bakumanyeeko eyinza okuviiramu mental illnesses kubanga otuuka n'osika bingi biri byogamye n'obiteeka ku sowaani nga tukyasobola bimanaginga oba fame n'ekuwanika ne bakumanya kati waggulu gy'oli n'ogyofunirayo ekizibu for example divorce pastor w'amaanyi ku kyalo pastor w'amaanyi mu katawuni w'amaanyi mu ggwanga amaka ge gakyankalanye trauma eyo n'ekkuba obala okuba omaze otuuka eno waggulu ne bagamba mwami olowooza no mwami Sserunjogi oli wamwe tomanyi oli abeera wali ayogera ku TV ayogera wano ti mutabanyi wali ekisiyaga ate nga tokyasaako ne bakireetako ne ka video kati trauma n'ekukuba naye ng'ekyakuleetereza ebyo kwagala kwewanika nnyo kuyagala nnyo ensi ekumanye obe wakitiibwa so if you don't control those appetites ezo kubanga ziri mu nature muli bwe zitabeera controlled zivaamu mental illnesses ez'enjawulo kubanga part of it is nature but you see nature has to be controlled. Nature is always controlled, suppressed. It's lonely at the top. Webale nnyo
Sometimes oyinza otuuka waggulu eyo nga teriyagala kukuyamba kubanga buli muntu alowooza omanyi kumbe olwo by'otamanyi. So literally those three major appetites ezo ezimu kuzituviirako oluusi ebizibu ebimu mu nsi eno ne mental illnesses ez'enjawulo okulaba nti obulamu bwaffe bugudde mu katyabaga. So abaami njala tutegeere nti okulwala mu bwongo oba okufuna obulwadde bw'obwongo tekitegeeza nti oli mukolimire, but it is part of life. Those challenges push us, but you should study yourself omanye akati ate munnange nade njala kuwa ze tuyita symptoms eziraga nti waliwo ekitagenda bulungi mu maaso. Mu kusooka oyinza okwekaza nga bwe twagambye n'okangakanga abantu njakimala, but if you realize that these symptoms are now part of your life olina okwanguwa. Waliwo embeera eriwo naye kuleetedde obuntu buno tanso bulaba mu bulamu obwo. For example, loss of appetite. Ogenda okulaba tokyayagala kulya nga waliwo ekyabaddewo neweefuula nga kitalina mukaso n'ekitandisa okukwaffectinga. Yali awoomerwa emmere tokyagiwoomerwa, oyagala kunywako mazizzi buntuntu mwamisonyi tokyalya. Nze for example when nafuna those marital challenges I couldn't eat, emmere yannema. Kati nze ate mental illness zange bwe ziba zinkubye ffe kategori yaffe mbi. Kategori yange we isolate ourselves quickly, tuva mu bantu mbasaba kulaba bantu nja kubeera nzekka. Ffe kategori yange tetuddamu kulya emmere oba tekyakola makulu, because your brain is trying to find a solution yetaliiwo. Kati you lose appetite, you isolate yourself. Oyokola abantu bewabeerangamu n'onyumirwa nabo obulamu tokyabaagala. Ate ogenda wejjayo mpola nebagamba ng'obuze Victoria wa nze sina buzibu gyendi nja kuzabika naye nga oli mu kwetwala. You lack sleep. Otulo okulaba nga webakira essaawa 2 ne tuggwayo. Me, I remember when I had those issues, at most I could only sleep for 2 hours in a night. Era nzukira nagenda ndaba doctor n'abana b'abasawo nangamba ogenda kuleeta ekizibu. Tuddamu kuva mu kwanza otulo bwe twaggwangamu nga nzijayo computer yange natandika kukola. Pandika documents nkola biki nangamba bwe tuggwayo sigala mu buliri nga weebisi. Tova mu buliri. Don't go to a gadget. Exactly. Kati bw'olaba nga there is lack of sleep, there is lack of appetite, there is lack of energy. Owulira nga tolina maanyi, toyagala kuva mu buliri. Nze nzukira nabeera nga mu buliri neziwera ssaawa 6 nenteka omukono wabweru nga bulira guzitoowa kugulu nga tekuvaayo. Kati that lack of energy ate nga of course oba tolidde tewebase kimala tosobola kuba na maanyi. Ogenda okulaba nga muggwe mugolokoseemu ze twandiise revengeful thoughts. Oyagala ku revenginga kamuddize kigundi yantuteeko omukyala nti okay nange kamuddize lwakisibaako kyemukolako mazima loosi eno nagenza ogifuna gundi yagikozinze lwakisibaako kati those revengeful thoughts wizanga okujja mu bwongo obwo manya you are mentally ill olutandisa okulwala. Kati isolation tujogeddeko tutandika okuavoidinga abantu bano bakunoonya bunoonya nja kujja oli wakujjukiza ku bintu ebyo tulinayo omukolo byakusanyusa tokyalabika. You used to hang around with your friends. Kati bakumba oli ogenda sijja kujja, I'm not able, I'm caught up, I'm engaged. Kumbulu mental obwongo bulina ekikola ki ekibulako ng'enjogera ya leero nti alina ekimulya. So otandika okufuna ze tuyita criminal oriented thoughts like committing murder. You want to torture. You begin getting suicidal thoughts. Otandika okulowooza ku bintu nga okwetta, okwetuga, kambaviire kale bafune emirembe. You begin, there are things like outbursts out of the blue oyomba. N'awateetaagisa kuyomba out of the blue otandika okukayana, otandika okuvuma. Odde ewaka tewali kibakukoze, omwana n'omuyisaamu oluyi. Omukazi nakukolesa ne mugamvuddeyo nakubuuza kino mugatombuuza nnyo nyina ebizibu byange ffe tulina ebizibu byaffe
Mukazi musajja gotojja kitegeera kati atobirese ne wane waka kale omukyala ate nakwesonyiwa nga buli wodda kulaba bulabi because you begin busting out of the blue. Now if you realize those kind of things manya waliwo ekikola ki ekitali kituufu mu bulamu bwo otandika amazzi gatandika okukulukuta from the blue n'okaba ebitategeerekeka kati ekyo kino kitera okuba ku bakyala because this is one of the symptom etera nnyo okubeera mu bakyala ekisembayo okulaga nti kati olwadde nnyo otandika okubeera you begin becoming forgetful. Because you have a lot on your mind, which you're you can't not even solve. Sleeping, you're not even eating well. You're not eating well. Yes. So eventually you become forgetful. To the level tuyinza n'okwelabira amanya g'abaana bo. Mugakoze ono hani ono yani Martha naye ng'oli ku baana bo. So that forgetfulness kasera niko kati bwobeera ng'oli mukyale waka no bwe mwami nga tandise okuba n'ebintu nga bino tandika okunoonya abasobola okwogera mu bulamu bwe towegatta ate kuba muvumba kubayomba kubanga zino symptoms ziba ziraga mwami we agenderera ogenda okulaba yeerabirarabira ogenda okulaba ayombayomba ekiro ogenda okugira oti nga yazuukuse edda teyeebase manya waliwo ekimulya kati abasajja oluusi twagala agamba ku bakyala baffe some of those challenges naddala financial loss. Is it that you're not friends with this woman to talk and share not as such, not as certain. It is within our nature and our upbringing. We think bwena nikugamba omukazi ku bunafu oba ku bizibu by'ensisinkana olowooza omukyala agenda kukukoowa because there's also because for us women in our nature, when something disturbs you, when you get any challenge or any, I'll want to speak to my man. Exactly. Talk to them because I believe he has a solution. And men don't trust women to have solutions. For you come to me for a solution. But we also have solutions. It's that you don't trust us to. You don't trust our solutions. Not just as trust, but we have been raised to believe you have no solutions. Oh, really? Yes. Which is a lie. Yes. Today I can say it is a lie. But society has raised us that way. Nti omukazi talina magezi gagenda kukuwa kati kambi tukyogera nti omulugano kati omukazi omwebuuza kakuwa magezi ki oyo mukazi kati because of that upbringing we tend to believe our women have no solutions. Then what also needs to be katono the other thing also waliwo personalities z'abakyala abamu nti iwe omugambira nti olina ku bizibu ate atabuka butabusi nataneka kukulangira kuddiza muliro. They use their words against you. Yes. Ate sometimes naye ekimukoze ekyo ng'ayiza n'oba yakuwoninga oba nga tomugamba bw'oba ogenda okubako kyoyingiramu tomunyega bwekimala okugootana n'ojja omunyega naganze onondeeteranga bizibu buli kaseera nze nga tewangamba era akyala wanga ewanga ajja lwa bizibu era kati nga bwe mulabye bwe nti nemmanya alina obuzibu. Kati those dynamics need to change. Yes. Nti waberewo enkolagana ey'ekimmemmette eyannamaddala. Before we actually dive into, because we have a few minutes of closing up. Oh, yeah. Is church still a safe space eri abaami abayita mu kusomezebwa kuno pouring out with what they're going through? I will say yes and no. I will say yes on the ground nti kisinzira constitution oba church ejo nkajukira churches nyingi. So what type of church? What type of a leader of that church? Kubanga olwo leader betuyina nga tebalina any ethical value mu bulamu bwabwe. Wandigenza omubulire ku byoyitamu naye olumala obimubulira n'omuwasa moni ya Sande. Kati kisinzira constitution. Okay. We have those other churches, for example, ezitwendeka abakulembeze baazo. I'll give an example of a Catholic church, Anglican church. The abakulembeze baazo babatendeka. They even train them some of these things. Like, and it even takes time for them to come to the public. Exactly. So confidentiality is key. Yes. They know how to keep confidential information. Yes. Nti wade nabo balinamu abakyamu. Kati fe mu Pentecostalism fe tulina ekizibu kinene. Nti tulina abannaffe abakulembera nga they have not received any training.
tamanyi even what They confidentiality say that is. they were guided by the Holy Spirit to speak. Yeah, but the Holy Spirit can't teach you everything. He cannot. Okay. Some things knowledge yemu weeri Gye bayita amagezi amazaali. kati tagenda gikuwa yonna. Ebimu ina genda n'obiyiga mu ssomero, ebimu ina genda n'obiyiga ku bantu abamanyi. So kati church is both safe and not safe depending where you go. Which church do you go to? And which religious pastor leader? And you are leading. Okay. Aina busobozi ki? Yasomako ki? Oba ina experience kikaki? Kubanga teri muntu ava from the blue. Kati wakiwanga pastor asumbe kanisa experience ye yakolanga mu wino, which is not bad yakola mu wino. Biyayitamu binza obutamusobozesa kukola counseling ya bizibu ebimu. Ayinza okusobola counseling y'ebizibu oli afunye obuzibu mu kusuubula mu business ng'ebya bisobola kubanga naye yabeera mu bintu ebyo n'olwo byayinza okuba nga tasobola kugaidinga okujjako ng'agenze n'ayigirizibwa. Kati sigambe nti abakola mu butale oba abavudde mu mirimu egimu tebasobola kusumba, basobola. But if the training is not there, you lose. So church is a safe space, depending where you go to and depending who you go to. On a comment is ananganti, some pastors use our problems as sermons to the extent of calling us out to speak our problems on the pulpit. Amalo bimugamba najja nabibulya kona naye sibimaze bulungi. Actually ono kajjase okamala sister gundi jangu wano maaso akati nga you're not even mindful and conscious of the damage you are putting on this person, and that one alone can become a mental illness for that person. Oba yeri okupushinga abami out of church. Yeah, it is part of it. Ekimu ku pushing a man out of church sekyo kyokka. Ekimu ku byo is the management style. Omwami yenna bw'amala okuba omusajja omukulu ayagala abeere ewantu ewali okuteesa. Nti men si kuvuga buvuzi. Kati ate some of our church leaders, they are internally dictators. Omanyi mu leadership yo no bayawaka oba yawa wali gituta leadership style gyokozesa. Leadership style za njawulo. Waliyo dictatorial leadership is the leadership style, waliyo coaching leadership style, waliyo coaching dictatorial zera bidemo oneza njawulo. I can come back next time about that. Kati waliwo abanga ye dictator mu bulamu bwe tayagala kuteesa alagira bulagizi, is a commander. Kati ne bwafuuka era omusumba, he carries the same attitude ne mu church. Kati nze omwami ayagala okuteesa bwensanga ngoli odumira budumiza onvaawo kubanga sisobola kutuula waawo. Let's conclude with some of the solutions, one or two solutions eri abakulu bano oba eri mmwe abaami. Zino nno ziva wa mwami munnaabwe. Kituufu. Ezimu ku solution zenjagala baganda bange bategeere ze tunayogerako mu mbeera zino nti bw'oba ofunye obuzibu buno, one is to go to where you can get, first of all, identifying wa wenyinza okuyambibwa. Twayogedde ku bantu balinga tutandika nti waliyo ba theotherapist, waliyo ba psychotherapist, tulina ne ba pharmacotherapist. Nti ba psychiatrist mu Uganda batono. Nikati ba psychiatrist ba dealing with mental damage. Ekyabwa ate kiri a little bit different, kiri deeper. Tuba dealing n'omuntu nga ziviiriddeko ddala. Naye bwe kibanga omuntu afunye these mental illnesses nga depression, anxiety, mwe twayogedde ku bulwadde obwo naye mu bwo mulimu depression, mulimu anxiety, mulimu fear, stress. Those are the mental illnesses that twogerako. Kati identify, should I go to a theotherapist? Theotherapist oloka twogera kuba emyoyo ab'amaddiini. Tugende mbewo mwoyo bwe baba mpabula mu nsonga eno, ngende mu ba psychotherapist bano ab'essomero abasomye ebintu ba academician nga ye yasoma kiyakugukamu. Yakugukamu byakubuulirira bantu abalina challenges ng'ezo. They're there. Olwakubafa ono mu Africa si bangi ne mu tawuni tobalaba nnyo, naye bw'obeera mu bazungu ekikwewuunyisa balina ne booth. Olaba buno bufunu booth ezo buli ku makubo obusanga ng'oli atuula omwo mu kantu ke
ayinamu ye n'entebe n'ateeka wali psychotherapist awo olaba abantu bayingira omukuomu bathiotherapist nabiro obasanga batudde. Actually you make an appointment nze nagendayo in the event nga marriage eyuga twalaba so many theotherapist mu America babeta Christian counselors. We used to go to them and we used to pay $100 per hour okugerako naye buli sawa $10. Kati eri mu America bakola nnyo fuwano waffe tebiriiwo bulungi naye ate wano bw'okiteekako ne ssente oli anyiga bunyiizi naye nga bw'obeera mu nsi z'abazungu $10 buli awa. Kati abantu abo olina okwidentify nga n'ogamba siso kinjala abasajja basooke osooka kukkiriza kino kituuseewo ate amagezi gaakyo sigalina. Ekikulaga nti olina amagezi gaakyo okutandika okubulibwa otulo okubanga toyagala weekyaye mu bantu bw'olaba symptoms ezo zigolokoka onoonya eki obujjanjabi nga bw'olaba omuntu yenna omulala bw'afuna symptoms z'omusujja n'olina oluweewoweewo noga kyekiddako tegusirika oyokyerera noga angenze mu ddwaliro naye bw'osalawo okusigala ewaka oyokyerera omutwe gukuluma osesema gwe nogamba azi siina buzibu nja kutereera tebantawanya tugende mu ddwaliro temuntawanya nja kugenda tugenda kugira mu ambulance. Is it obusungu bwe mulina obungi bubalemeseza n'okufuna solution? Because abaami balina obusungu bungi. Obusungu obwo mbwolaba nabo bulina causes. Okay. Kati era kyengugambye ekimu ku byo kwe kubanga olina internal issues ezo zengugambye you are mentally ill, you don't know what to do. Kati you begin busting. Obusungu ne tukita bwisi awe wa busungu naye nga alina kyaba tolinga nakyo muki mu mind ye due to time akatalekeka omuntu oba onoonya treatment sizino genda mu bantu abo naye ng'ekimu ku byo bweyagadde okukola self treatment emu ku yo don't isolate yourself from people. N'emikutu gye mugatta abantu esobola ofuna information weegi. Exactly. Don't isolate yourself. Be willing to talk about your problem in a certain group of people. Seek for help mu bantu bo. Beera omusajja ino okubeerayo ne group you where you open up, where you vent out. Don't isolate yourself. Oba ya mupiira, oba ya abasomyeko ba professionals, but have a group where ne baya abasatu. Ng'obomanyi bw'obatuukamu toyina nsonyi kubabuulira kyonna ekikola ki ne bwe kiba kya mu kisenge ogaba neze n'omukyala tulina kino na kino bayinza obutakuwa solution bitotolwa abakazi temubitotolo mwina gurupu zammwe so n'abasajja bebeereyo ne gurupu learn how to speak out then other activities endala zosobola okwegattamu ekintu bwe kiba kisusse ng'abamu kusamba akapiira duka jogging try to find but outing ezo nazo ezimu ate ziyinza okukwogerayo abamu obagamba out ate agenda mu kunywa mwenge agenda kale ku mazzi ogalayo bwegatamba funayo you can also learn yourself weekeberemu ogambe nze nga Victor bwe nfuna ebinzijjako what do I kati nga nze manyi bwe ntandika okuwulira nga njala kuva mu bantu bwe ntandika okuwulira nga appetite egenda manya kino ekintabudde kino kanoonye solution mangu kuba ngenda kugwa so learn to do self diagnosis omanye why embeera gye ndimu eno olw'eki kubanga ekiba kyakikozi nze oba okimanyi katandika okunoonya solution yakyo bw'olaba nga tekiva kiri permanent tandika okwebuuza ekibuuzo kati how do I live with this what ekigenda kgenda nawe muse naswadde how do I live with it otandika okuyambibwa. Okay, thank you so much Mwami Sserunjogi. He is a theotherapist. Owulidde bulungi nnyo ate ebyokuyiga obiwulidde gwe ng'omwami okuvaayo okwogera it helps you okulaba nti owona step esookera ddala kwe kukkiriza nti embeera eneetuusewo so how do I go about this kino nsobola okukikyusa oba sisobola kukikyusa mulimu ebintu bitasobola kukyusa so tubeere nga tuyambagana gwe omukyala bw'olaba ng'omwami wo embeera ze sinnungi yali omukyamufu takyali mukyamufu yali alina interest mu something akapiira because men love soccer so much takyayagala kulaba kapiira bane ttiimu ye ne bwebeera esamba omulaba yeebase wakiri yeebakawo otulo just find out what is eating him up and for men please open up to your women because ono bw'obwanga osazeewo akulabe
even the other side of you wali badde osobola okubanga opening it up nasobola okubanga ne providing a solution, because sometimes, actually most of the times, we have solutions. Because fe tutambuza amaka, so mu kutambuza amaka ago so okuba akantu kenkugamba ate ne kasobola okubanga kakuyamba. Then we are going to close it at this. Mgenyi wange olunaku olwaleero, thank you so much olw'okusharinga n'abaami. So abaami guno mwezi gwammwe gwe omwami ali mu kusoomozebwa osobola okubanga reaching out to a friend who is not actually doing well, okulaba butya bw'omuyamba. Ate abamu ekitulemesa okubatuukirira is because muli bagumu nnyo. Oline bwakwewubako emirundi n'emirundi. Muli bagumu nnyo okuba nti muletting people into your lives. But it's good to open up. Tubeere mu nsi nga ate ffenna tuli basanyufu. Nga boga nti amaanyi bagatadde ku mukyala. So let's also stand up okulaba nti tulwanirira omwami, okulaba nti embeera ye naye yeetira. Tukoye okulaba abaami abetta, tukoye okulaba abaami abeesuula mu mmotoka nti ne bw'aba avuga obwongo buli wala n'amaliriza nga causes accident. Exactly. Yes, so we are going to close it at this. Have yourselves a wonderful day. Good morning. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.